Yes, school PROJOURN media atimatu akoke katambi akabasajja abomukulu General Museveni abelimbika mu kibiina ekya KCCA oba mu kitongole olumotu ne bajja banyagulula bannayuganda obamalako ebyabwe ngenda bakulekera atimatu nawe obewulirireko ngate balumbye edduka lyono omutuze PROJOURN media. Boti hujaba yako Boti hula kusindiki David yeyo Sinze omu kwa wali mkatambi yako Na ye just shema nji Awabasaji awambala vitishati ya state council Ulawe no mshenyo Ulawe katale kewa jamba Ntikewa gula o smart city baza Na smanya smart city baza wano kugwanda Asaji yako Bula sibuka Abayayi Bali basinga kubira ono muwino ngo bachalwe bisera bya kayongo. Nabo ku abantu ba kifeesi obukiye naba babira ngo bakayongo baninga kuna bakada ba Museveni. Kibaga kulaga nti no lio position ni stegera. Kibaga abulimo ko nago kupataga no position kuita nga kuli successful. Nabo ye nabo ku ba. Baina abasajja baina gali za wawa ba kifeesi. Kati basinga kudao. Badda smart baza baina isadi chako ishiwa kule mbele wa chita bashiri chita komanda bashiri ya chichari wano mwawino kati ya masaji yabo baba wa t-shirti kubako RRU mbele itambu wa rapid response unit masaji ya gambi ya kuziga fujo chosolo kugamba kati wendari incidence ndenga wanda yona masaji ya wabu Rebranding ebitongole bya gavumenti ebigendamu ensimbi y'omuwi w'omusolo walaba ekintu kye baakoze kati ekintu ng'ekyo okubuukira mu dduuka ly'omusajja kikazuma ddala abantu abalinako brand abantu abatalina nsonyi ngaabo emisanatuku bambadde kisyate ebeziriko brand ekitongole ekimanyiddwa kya gavumenti niyokola ebintu ng'ebyo Kukawa ntia kawandi wa sabo olisi mwaji wawe Eiza vayi kawalo oza ndia watunuza mu kamera Ngo mamira wabi wati ya kamera Mwazi kwa wanda chwa adi wakola Atumabio na wikusimula oza wa kwa hata Ndoto kwa nukula to that extent ya uokile mundu kari ya mundu oli Yingile mwa mungu we munda Wali danti mabi badala mabi bali They even more than spaces kale mwana ebintu nga bino kyembadde ngamba byolisaana kulabisibwa ne katambika ne katambula ne tukaka ababeeta aba state council bishile abeeta abakulembeze mu state council naba bino babaako ne statement gye bakola ku bantu bano kuba kye kintu tekisaana mu society y'abantu for sure